po jako akawuwo. uganda.go.ug. Ekitongole kivunaanyizibwa ku kulondoola ebintu bya gavumenti ebigulibwako n'ebyo ebitundibwa ki Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority kivuddeyo n'enkola empya mwe kigenda okuyita okwanguya emirimu gyakyo ng'eno kigituumye Electronic Government Procurement. Bannabizinesi basobola okukola ki okuyita mu nkola eno obutatambula n'okusevinga ku ssente ze bakozesa mu kutambula mu photocopying empapula lwakubanga buli kintu kyonna tugenda kibeera nga tukitadde ku mutimbagano guno gwe tuyise e-government procurement system. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku Media Center mu Kampala, Dennis Tulumye ngono ye ssenkulu w'ekitongole kino agamba nti enkola eno yagunjibwawo ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu omwaka guno yagunjibwawo n'ekigendererwa ekyokulaba nga ebintu ebigulibwa ssaako n'okutundibwa mu gavumenti bigulwa nga abo babigula bakozesa intaneti. We are saying the manual system, the paperwork system that we have been using has ceased in these 11 procuring and disposing entities, and they are going to use automated processes right from those stages, from planning. Abo bonna abagula ebintu bya gavumenti ko n'okufuna ttenda zaayo bakuyitiranga mu nkola eno era nga yakuyambako okusigala nga ebintu bya gavumenti birondoolebwa. If you go to an entity like Uganda Civil Aviation Authority or PPDA for that matter, because we are among the 11, you will find even our procurement plan on the system. You can access them and you know that the government in PPDA, they are planning to do this financial year. And like before, where you wouldn't get procurement plans. Uthman Segawanga yakulira ebyamateeka ssaako n'okunoonyereza mu kitongole kino agamba nti embeera eno yakuyamba nnyo abantu abaagala okugula ttenda ssaako n'abo abaagala okuzigaba mu bitongole bya gavumenti ebiwerako. Bw'atyo n'asaba abeetaaga okukozesa enkola eno ssaako n'okuwa ttenda beewandiise nga bakozesa omukutu guno. Pulaani yonna ey'ebintu ebyokugulwa omuntu yenna ajja kuba asobola okukola ki obbiraba nga tebannana kusaba ttenda ezo. Mu nkola eno eya EGP era tulinamu nti buli kintu kyonna ekigenda okukolebwa kijja kubeera nga abantu basobola okukiraba ng'okuggyako okusunsulwamu ne okusaba kwa ttenda bani abasabye buli omu ajja kuba asobola okukola ki asobola obbiraba ku mutimbagano. Ate bo bannakibiina ki Democratic Party basinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku City House mu Kampala ne bakuba ebituli mu bigambo by'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bwe yalumbye enneeyisa y'abakuumaddembe ng'omwogezi w'ekibiina kino Okolelo Opiolo Amanu bw'agenda maaso n'okunnyonnyola. And we told them that we shall sue them in circumstances that they behave in a manner such as to be construed as being contrary to the observance of the fundamental human rights. Amanuela alambuludde n'engeri ekibiina ki Democratic Party mwe kigenda okuyita okulaba ng'emirimu gyakyo gitambula bukwakku. Twafunye kye tuyita report card eya Democratic Party mu ggwanga lyonna. Engeri gye twakozeemu ba gye twaperformingamu mu kalulu ka 2021. Akulira Department Air National Organizing Secretary oba omutesitesi w'ekibiina w'okuntikko Mr. Herbert Lutagwera yatuwadde report yaffe nga DP mu kalulu ka 2021. Stephen Tumusiime ne Matia Sekanjako be bakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. The legal department is yet to undertake the process of causing litigation in courts of law.